abetaki mujja kunsonyiwa mukka abaliyo sigambye nti ali ettaki mbu ali bubi oba abona aa sijagala kuzibula abaana maaso abali e Uganda batana bakutambula naye nga oli akugamba aleeta miliyoni satu nkutwala ettaki iyo wali emirimu egiti biki ttaki emirimu gyo gye giri naye nga kyolina okumanya nti emirimu egiri ettaki obusente butono nnyo. It is the final channel, Be In The Know. Omanye bya lumbuye tebinagwa. Naye waliwo omukugu osobola omuyita Zola. Zola ono ali Sweden. Naye yabeerako ettaki era n'amanya obulamu bw'ettaki. N'agamba Zanero ndekayo obutambi buno ndabule bannayuganda abatannaba kugenda. Abaliyo muyiye engeri gye muyinza okikwasaganyamu naye nga ye Zola agamba. Ensi gye bayita ttaki si nyangu nnyo ate nga wano basobola okufera miliyoni nya miliyoni mukaaga bakolere visa mbu egenda ettaki. So n'alabula abannayuganda abakyali wano nti nga onoogenda ettaki woba osazeewo ogende gendayo ng'okakasizza nga totomedde butomezi. Manyi waliwo bagamba nti wano bagaba emitwalo etaano wano bagaba bukadde busatu naye ng'okuyingira w'obusatu wazibu n'ogamba naye kangende wano kwata nja kutandikirako male ennyonge. Ye akuwa advise okusinziira gwe bw'onooyagala okukwatamu ebintu byo nga tebakuwugumiza bugumya tino ettaki kigenda n'olinnya bulinnyi nnyonyi. John, last time nayogerako ku mbeera ya ttaki abantu balimbalimba abaana ogenda ettaki e Uganda. Naye nga at the end of the day ogenda okukola research okukinoonyerezaako nga bye babagamba si bye biriyo. Nze kati nazze kuzibula baana maaso. Nazze kuzibula baana maaso abaana abali e Uganda, ddala abaana abali e Uganda. Kuba kino kye mbagamba tebakinyumiza bunyumiza nakyerabirako n'amaaso gange. Abettaki mujja kunsonyiwa mukka abaliyo sigambye nti ali ettaki mbu ali bubi oba abona aa sijagala kuzibula abaana maaso abali e Uganda batana bakutambula naye nga oli akugamba aleeta miliyoni satu nkutwala ettaki iyo wali emirimu egiti biki ttaki emirimu gyo gye giri naye nga kyolina okumanya nti emirimu egiri ettaki obusente butono nnyo. Obusente butono nnyo. Mitwalo kinaana kukakadde omwezi ate nga kwe kuli kwogenda okujja z'ogenda okusasula renti biruzi z'omu nnyumba n'okulya. So n'oyesanga ng'omuntu agenda fisa emitwalo asatu ku ataano ku ana. So omwana wa jjangu okimugambye kuva Uganda kyagenda okutomera. Simba sikuinako buzibu. Na obuzibu mbuina ku muntu alimba limbo omwana. Na amugenda nga musubiziza eggulu n'ensi. Nga kugamba alinga amulaga nti wotuke ttaki kiba kiwedde. Ttaki nsi ya kweyiya. Kuva dda nedda nedda mu Europe wano ttaki yali nsi ya busuubuzi. Omuntu agenda okusuubula ttaki. Oyo ye abako advantage kuba ettaki ebintu ebisinga balinayo factories nnyo nnyo bakola engoye bakola engatto bakola ebintu bingi nnyo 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 sharias biki kale omuntu abagenza okusuubula ye asobola ofunamu naye oba ogenze kukola ttaki mbu ogenze kukola mulimu balina okubuulira amazima baba kutwala ne bagamba ekituufu nti ekituufu ekiriwo kimanyi nti wano ofuna ssente mmeka nti mbadde nfuna emitwalo asatu omwezi obaana nti naye eri gy'olaga ojjafunayo kinaana oba ekyenda oba akakadde naye nga ojjako bills byonna ebisigadde ojjafisaawo ataano obaana omwana kasita omugamba ekintu ekyo n'agenda nga kyagezeeko akimanya oba tomulimbyelimbye oba omubuulidde mazima oba omubuulidde mazima. Abantu muli e Uganda awo mubba abaana ssente zaabwe. Mwana atuuka ettaki n'atomera nga takyadda mabega gy'ava. Naddala abaana baffe bannyinaffe abawala nze bangi live examples
mwana yajja nga kusanga olusimu akisaraya onagamba ba naze na ye bangambye mirimu ejiri nagenza okutuuka ate bangamba bintu byagenda kwekola ki kweyiya banjogera okweyiya mumanki ntegeeza bajinaffe shegeera passport ye bagiwambye amulesa akute passport yamusaba omutwalo gwa ddoola ogu gumu agenda gujjawa jukira taki gamba ensi kubagwira eringa survival for the fittest nti ogenda ne ku polisi ng'ogeza kulopa muddugavu muno abasirikale bagamba tukole ki ye ogenda kulopa tolina bikwogerako kubanga we nagambye nti 99% oba 95% abali ettaka abasinga babeezaayo kibuli walo gwe nalaba nga agamba walo yagambye awo mu yagambye nti ofuna $400 ng'obijjawo ettaki omwezi ng'obijjawo ng'obijjawo okujjako nkozi nga bwetunda bwetunzi nga wewe ng'oli komando ne fabrika z'ettaki wali nga n'omutaka ejinta sutafuna $400 gw'omugwira ofuna $400 ng'obijjawo okujjako waliyo abafere gye bali waliyo abafere banigeria baki batambuza buyagayaga biki ebyo byo babikola nabero ne bano ababa n'ebiyumba abane kiyumba babiyita biyumba babiyita bi banenge je babiyita mu gamba babi sijja kyogere kigamba nenga ekiyumba ekyo wokipo awule ya kipangisa kati mukukipangisa abaana abawala abeyiya mu babatwala okuba ujja ebijanjalo okuba ujja bakita kiwojjolo kati nga ayina oli nanyini kiyumba bamuwayo akasente k'ekiyumba so ekyo nakyo gye kiri bwe njogera bwe mukitegeera sijja kumoggolawo bigambo kubanze siri nnyo muwemuzi siri nnyo njogera wifi say that mutega kyengeza kutegeeza then nekira waliwo n'okudawaza okudawaza kwanza naye nakatuuka ettaki banenge gye babiyitamu gamba sijja kyogere kigamba naye nga ekiyumba ekyo wokipo awule ya kipangisa kati mukukipangisa abaana abawala abeyiya mu babatwala okuba ujja ebijanjalo okuba ujja bakita kiwojjolo kati nga ayina oli nanyini kiyumba bamuwayo akasente k'ekiyumba so ekyo nakyo gye kiri bwe njogera bwe mukitegeera sijja kumoggolawo bigambo kubanze siri nnyo muwemuzi siri nyo njogera wifi say that mutega kyengeza kutegeeza then nekira waliwo n'okudawaza okudawaza kwanza naye nakatuuka ettaki vuka sejjamu gamba manya nangamba nti muganda wange sooko je nti ki ti ajja emirimu gya fabrika twajja gisobole gya factory jangu kusomera lwakalimu nansomera bintu by'okudawaza ne mugamba muganda wange omanye kiriwo nti otomedde kafo ekyo sikisobola namugambirawo yali obbi wenga twasoma naye namugamba sijja kisobola muganda wange kiganye naye nze namugamba wano siriiwo ŋŋenda ndi mu transit nseerabawo wano bawuliddeneza omutima gwali gwafudde dda abantu bayala baali bayala abagwira bayala bannansi bayala kamwana natumidde naye ki ekiddako enewe point yange kati eri bweti ettaki abaana abafunamu ssente be bano bamanga banekolera jange simbubi nze nkigamba abaana bali uganda ekyogenda okimanyi banekolera jange oba olimu obuyayeyayo obuferefere nga banajira basobola okuwa ebiyagayaga n'obitambuzatambuza awo ndi kubalenzi ogenzemu n'akasente ko n'opangisa ennyumba n'ogiteka mu bed space buli katala n'ogenda ng'okasoloozaako ssente buli yeebase asula mu ruumu eyo abo nabo gye bali ng'ekiyumba akifunamu akasente ka akawera ne bano bantikka bantu bantikka kati waliwo omuzannyo oguli etyakkaawo bantu bantikka bantikka bantu kuva uganda kati omuzannyo guba bwe guti nja kwogera bintu agala wulira guge mazima ate olyamu gafunirayo abaana mulita abaana nga basatu uganda eyo banti ngenda batikka nakuteekamu $10,000 ngezi $10,200 kati wakutekamu $10,200 passport yakigobeddeko bukimu yakigobeddeko kimu yakigobeddeko ne visa wotuuka ettaki ezo $12,300 zakutaddemu
abaya galamu amagoba ga kasanvu olusa bamba galamu amagoba inzo amagoba ga mutwalo kati beba abana bola abambi olusa bamu atuka wali amanya agenda kusanga Yohani na you know bintu birungi nga bamugamba nti ekiriwo kimanyi nti anti kikubo kikubo abaana abamu tebaabikolanga balina emitima baddangayo Uganda abalala ne bayingira zifabulika abaana ne bayingira obufumbo naye nga kye mulina okumanya nti taki ye abaana abasinga babeezaayo kibuli Olano omutaka yenyini nyenyini omutaka yenyini munansi abia kugamba nti vao nti wali sente. Kale gwate gwo mugwiro ngamba nti wali sente ogenda kani wabero ne bana abalala nga batagetinga basubuzi. Abayo n'obulimu bwe ebbali oba fabrika na manti oba kibiriga ajja kujja asubule kati kibiriga engeri gyatamanyi lulimi gyatamanyi lutaka ono ya jo muogerera ye eringa ba negotiating mu prices kachibirige wa amalo ku negotiating ono nga munyigayo gwanga mbo muli mugo gwanga bitatu gwogwe samani gwogo ngambe gwe guliwa bana bagena mbiyumba abana bo bwala abagena mu mayumba kwe ya dho omuntu ngoli Uganda nga tusoa tofuna nko mitwala 5 oba mitwala ananga ye kutte wa mosolo gende taki ee nogenda no yia ee netaki nti ogenze simanya mwana taki katokolo obukadde 10 okola milioni 10 etaki ne oziteeka walingo ozira bakugoma jibanga lyo bokoledde nga toli mbi akweli amu toli mu bya kweyia bya kulya chiwojolo toli mu bya kwete tenkanya toli mu bya njagayaga Toli mbi achengo, kera bukezi kumacha genda kola mirimu jirejiti. Mirimu jirejiti etaki, factory, fabrika, bu restaurant, sobo kutunda bu chai, chai obo, abawala. Tali! Eri! Teri! Kwangi era majority y'abaana abasinga okuyingira etaki. Abasinga okuyingira etaki mbaze kweyi, abasinga baba n'ebizibu byabwe bajja Uganda. Kano gema zima, tulemo kweri imba. Tulemo kweri imba. Machuulira. Temuli imba bana titaki, nti agenda funa dola lukaga, dola, nga agenda bija webina. Ochimanyi na bana abali Dubai, abasinga bana abali taku funa sende. Kwa mwana Dubai agenda kuwa kula milioni zebili. Mwana taki katokolo obukadde 10 okola milioni 10 taki ne oziteeka walingo ozira bakugoma jibanga lyo bokoledde nga toli mbi akweli amu toli mu bya kweyia bya kulya chiwojolo toli mu bya kwete tenkanya toli mu bya njagayaga toli mbi achengo kera bukezi kumacha genda kola mirimu jirejiti taki factory fabrika bu restaurant sobo kutunda bu chai obo abawala tali teri kwanga era majority y'abaana abasinga okuyingira taki abasinga okuyingira taki mbaze kweyi abasinga baba n'ebizibu byabwe bajja Uganda kano gema zima tulemo kweri imba Temokuerimba. Wachuulira. Temulimba bana titaki nti agenda funa dola lukaga dola nga agenda bija webina. Ochimanyi na bana abali Dubai. Abasinga bana abali taku funa sente. Kwa mwana Dubai agenda kuwa kula milioni zebili. Wachuulira. Either oba company musuza nga akasente kagenda direct kwa account ye. Oba basura mu mu Bugundi basura mu buddeka bwabo obo buddeka bwani obo babuita bed space bashuulira
So at the end of the day, nola wangu mwana atali Dubai, atolo safuna kukawogo, alizo sevinga kawoga kategele kako okusinga ato mwana aliwa, alie taki. Taki bintu vya kweji, ya. Abale taki mja kunso nyu, waneze jogera mazima. Zembu sabana bali Uganda. Agende chintunga agenzo, agenzo chingira, angacha ingira machi manyu. Mnakira ukutomeza abano kuve Uganda. Umana mbuli la mazima. Mugambe chitufu, ntumwane chiri yochi manchi cha kutoba. Nilo chomana agenda na tukiri na umutomeza. Kutuse, pasporti yoji wabyo jitute, hato mugamba agende kuchukubo. Umusawa mtu walo kwa dola gumone chitundu agenda gujawa. Baba na vula habiri miaka kumi ngensi ya jivako. Yasigaza kujira babulabi. Wachulira. Na wakenda kubintu byokusa. Bintu byokusa na byali wone kati byagwao. Bikali byakendera mtebicha alinyo. Gundi komo ni nyongeda. Faunu mwabana abagenda bagenzi ne mira mwaji abwe. Nga ineso nge mutute. Kuita mbujisi kuingira Europe. Abona wabu waliyo. So mwikira wukulimba limba abantu. Abana ikampala. Mwano mja kwa milioni mkaga. Mimi mkago tuwa. Mimi mkago ziko leta kwa manyimi miaka jogi ndo ziko lera. Ngukura mfaburika. Ozimanyi. Benjo gira kwa mbimanyi. Mio ni mkage taku manye banga yoke nozuko liyango kwa fabrika. Aleka titere ya guwa. Okweza dola chukumi. Ono kufuna tere roughly tere inga mmeka. Singe nkumi bili. Okweza dola chukumi. Noba nkumi binga bili na obugwa. Oba kalenga lukumu something. Tere ya guwa. So chengeza kupaga mati. Omotu mbuli la mazima. Taki teri mirimu. Emirimu ejioja kweji ya obusente butono, butevu kumala. Omana oboso okufisa mili, oboso okolo mutualo buli ndakwe Kampala ove mituale emili. Ngojifisa buli ndakwe Kampala, cheche bachi kutuale taki. Cheche bachi kutuale taki. Ngozo okole mituale na ofise mituale ejeji, emili ya Kampala, etaki obo genda chimayochi. Obo genda chimayochi taki. So mwebe lele mungu. Mekila wakua biyabana. Taki teri mirimu jiliyo. Kwa zingomu gamba genda kulambula. Oba genda kusubula. Teri. Zinjabaga yutagala kuhulida. Nuna vulinga ayugira jeje. Mirimu jeje libu. Mikisa teri taki mikisa na. Wangambo tanto oleko mkisa muguru ati nogusanga mugeena. Wade mikisa na jeje alaba. Omutaka ni wabango mkwale na mchiduka. Chituka meka lukula mchiduko vaya kutegira. Kwa zaina kuwa sente meka. Era wina mwa ula kwa wazi no mkubakobo wenja ula ya ula unomu jia jia. Aina wategera sende wa stegera nga mayembi. Tako mwja kwa korona chitere chukumi gumache chitegeza. Nga chukua denga chagwerele. Bala ya manjino ukuluma. Mtako ukolo mwezi mlaba na ukuluma. Anjumiza guwa kwa. Ukolo mtako mwezi mlaba na ukuluma. Au kena mulo pawa. Tuena mikuogera kwa. Fubezi oliyo chibuli, oliyo iligani, ugena mulo pa wana. So bie vyo, kanuke episode 2. Then echi dada, achecho, kankomao, thank you. Taki ninayo wa amichi. Taki ninayo wa chaliba ange babiri. Ya babu uzako webi ntubi nondala webi tuwebi. Hii oba, sibanyo wa nambuli lechitufu. Na yeba jakutero kubati lukumbuli lechitufu. Ya kubanga kasa wana angi pate simanyi taki inti elivu yetu so mkulu zola webale nyo ama wega nukakutusi wako Dreamline Pictures 256 wamune ke Garden Grove College so medelio mwole mbele so bakubile simu abantu hapo na ikatika nkuo mkulu zola nga kunyo nyola kumbela ye taki iroge ndo kufamu Uganda usaleo ngenze taki nga dalo usazeo it is the final channel.